Weekendi olunaku lwa Sande amasimu ge tegaaliko. Ekivvulu we kyaggwa amasimu n'agaggyako n'ateekamu akabadi. Nali njagala mukyaze ku Mande atubalire ku bisawo by'omusimbi ng'amasimu tegaliiko. N'angamba Ssemwanga gw'oli waku lwakusatu eyo. Ladies and gentlemen, introducing Nobert Events. Yes, sir. Oyina kewegaseeko ennaku zino? Generational promoter. Ssaabategesi bampadde eriwe. Bakuwadde erya Ssaabategesi? Yes, sir. Okay. Buza kubawagizi bawo tugende mu maaso. Abalabi ba Bukedde TV mbalamusizaako mwenna nze Nobert Events. Musajja we Kanungu ekihi. Mu ngeri enjawulo njagala kwebaza management ya Bukedde TV. Yes, sir. Manager Kayira n'abalala mwenna okunzikiririzaamu nga brand. Yeah. Tutasembayo kwogera twali mu bya Misa Minisita Bukedde. Ye byatambula bitya? Byatambula bulungi. Sente zo zaavaayo? Sejjusa kukolagana na Ashoya reje no paka kati echayogeza abantu obwama ere chabogeza nnyo gwengo mutegese yajirimu wakati ekibuzo kyenja osokera dalo kubuza mwafuna abantu bameka toyo ndo tulagenda kutwafuna abantu bameka chebayita generational promoter chechavude mu result yebyo bibala biwalabye Ssemwanga bulicho walabye cricket over lugogo Nobert Events ya chibala gwe ya chibala teba kulimba abantu bamanyi okulipira boda nga balaba ekeredde ne babukira etambula naye buli ndabo kyewalabye bwe nakibala mpaka jisaka nga buli wakiraba bwe nakola ki wekyali kyatandika kitya bwe bantuukirira nga baagala show nga baagala kukola kuuma show ground kuuma ne mugamba reiji nze Nobert Events siri revo yaki Yauma show ground. Yauma karokasita. Nemugamba ekyokubiri. Ekyokubiri. Nemugamba nawe reiji. Yes, sebo. Nawe tochali toli levo yaki. Yauma. Ngoli cricket over material. Naseka. Nemuta. Nagezako jichesinga. Nemulemira. Nenjinonya. Nenjifuna cricket over. Okuvolo nga yatu atulanga nyo meeting nga ye ni manager we. Manager Josh nga bambuza neni Nobert abantu. Genda badja wa. Konze, ebyokuleta abantu mubikole ki? Mubindekere. Mubindekere. Okufuna bulungi. Yes, sebo. Byonna mwalabye. Nja kuwayo akantu kamu kukakola bakatambudde mu mawulire. Bagenda okujja mu kuteesa nange. Nga baagala tukole shows meka. Satu. Kampala. Extras bbiri Mbarara ne Fort. Nobert Events. Yali nanyini kirowoozo kyagamba nedda. Nina kukola sheji. Zili sente walito zaagala. Ani nkujira nkumalireyo. Tulina kola shemu. Embeera gye walabye yatuseewo n'ereetesa abantu mu global bus. Kye nabala kyennyini nnyini. Ofuna bulungi? So n'olw'ensonga eyo nenga. Demand, because bw'oba tokulyetingizeewo reason ya muntu kuva Mbarara. Ng'olowooza ogamba nti olina kusula Mbarara. Omuntu yandinye global bus okujja Kampala. Nene kya global ekyo tukijjewo Nobert. No. Tugenda kirakonya olw'ensonga tewali yalinya globo yabwe bonabatnjagala okubuuza basasula mwaba abateekamu ssente basasula ate kikwewunyisa nga tewali registered price nga bwe twali tulowooza aba VIP baaliwo abaagula ticket nga VIP 5-5 n'emibiri ebiri oba ofuna bulungi tekiri mu buzibu wadde abagamba muno twagulira abantu ticket bakulimba ekirala globo basi zajja basi ez'ekkumi basi kumi abuli basi chene nenye tika abantu musambu. So 70 years. 70. So basi kumi chizekiza, those were about 700 people. So kulika tovo lukogo yali mwaba lulusambu. Kulika tovo yali mwaba lulusambu. Aba sukao. Hache gamba. So for that reason, olabe chiba ita saba tegesi. Ago manyi go. Atani. Umanya wandu mama lukutuka nebehira vila. Atani. Nobert ago manyi go sebo. Atani. Oba bantu bali bazera muyimbi wawe. Ani abantu ani ekibateeka mu. Neno muyimbi ayimba. Omanyi kankubuze. Omanyi kya Nobert Events okubayo na alangira tishonji jeyo. Ngenda jijayo nteke mu kurusedi.
chagugumula bawagiza abali bachasaga sagera mu nsongezo ache gamba wachi mukubya abantu pressure ache gamba saba tegesi yani bubadi bonna biche bileta abantu mu concert Hana yemu muganda anga ba promoter abantu bebogere machi ndiya. Andi balina kuogera kwanga ba ulira. Bana Mwako kazi nga kambega. Ako sibaya kasente kazi jawa jeno salimu salimu. Sajja msajja watu simusinka nangana ku. Mwata ako baka wasente government kajeka tusule. Ate sente ne banzanya obubadi yao so sente na zangine zipa. Kyate katika gwamu. Kyate kati simaya katu ndete katente za Kusona jikoze nga nente ziri mukarantini ziri na kalusu. Satu nze nte. Te watu nze yone emu. Second. So for that reason, God's timing is always the best. Yeah. Katonda abera ne plan yo. Mkato sigara ngoli focused. Zendi focused. Jenda ganda. Yatevi nebimula vieko kachari mabaga. Today kusho ya reji. Kukwede nga mwebu uza inti muyugana mchari mba promote. Awalala. Anino but today kusho ya reji. Saa kuminabi ya wantuvali waze. Yes. Na ya bantu chebe uonyamu. Goyoke na kuminabili ya bantu wama la mkambale na kusatu. Baringa wazo kula maga. Na kusatu? Yes, sebu. Shio ya liwa Saturday, sheza wata ni kukuingi na kula kubili. Uloku bili. Elaba alo wote ni neroji mkambale bako zenye muwiki. Bali mkunku ilama sima mbuwa nga madamote kikeye chile fana njiza kwa HT. Neka tuza kumu imbeji. Tuja kulaba. Kankumbi semu spi. Tuja kulaba. Ok, tudeo kusho. Esokera dala bandi eyazanya kusho yagala njebaze sigirabangako ya wonja ankwo credit yes abana abo simana uliya ko professor joe simanya bali na lisibalabangako beba kubira omuyimbi nenge lije bali bakubamwe ya semi live yarudde okubera wa ne Uganda ebintu by the abantu bebata wa nyomanyi yengeri bandi je yali ekubamu yes nti yali ekuba ebintu betero laba mbwe ebweru betero laba mba Nigeria na bwechito yenaine yajane idea ya bandi eyo Nisawa mweba lizeona. Eyo idea ya bandi ya liya mwimbi. Nisewa tisewa bitigwa vitalibi yangi. Ela bandi yeyo mwimbi ya jifuna. Okay. Bulijobe ba mkubida. Eba black wave band. Chetumu ino mweba zako nga reiji. Kukiririza mweba akubi ya liya akula na boku veda. Okay. Beba bali ba mkubida. Teachusa angoyi. Haba tunawa kusocial media nga waga umusajja akoza atia zeno omugo. Tachusi za angoyi. Warono na yagama na akaviri ya lita kasaze. Te yagena kuna msaru. Ninoyo na mwabi planninga mutia. Ibibi ateka te department te yali yangeyo. Hela nangi besabi manyako. Ubiya kukwati ya by Bibi, surprise. Yali ya muyimbi. Katitudeo kuli department. Mwina doke tijoba likila. Yesebu. Mainaba ntungaba meka. Kwa kati wata nisobage jinga. Reiji ne wininuaji. Kati wata dekuminzani. For some time wininuaji ya vandacha ina records zao. Kati reiji ba mutade mo picture. Gwengo mutegese yali ku box office mwafuna abantu bameka abantu twafuna banji na ile chenyizo kugamba ndi kabere tewali ainza kugamba exactly abantu bameka byafuna nenga twafuna banji era tubiba zamwe bale kujja olala no but events lona muri anganga ategese cheche kibachi kituba tutegeze ekyo okay atra kubukede tv1 ndi ne mwami nobat ye yategese a show ya rage promoter wa fune chivuru bwacho ne chibera je bayita sold out concert chiba chitegeza chijali kwe chivuru cha rage chitegeza chijoli kwa waliwo bibadde bikusaze emabega ka yes. Baby chitegeza chinene mu bulamu bwange is a very big milestone because abadize abaze bangobera all of us ina promoters abali tebakiriza nti zende promoter Mfuna bulungi? Yes sir. So ruba lutalo runene nyo crossing a bridge eyo kutuka kubanga wakidi santi akasajja kategese ndongo. Yes sir. Omanyi mu luzungu waluwe chigamba the end justifies the means. Abantu fa abalabi era oba bali abalabi abalaba. Tebagala kumanya wakoze oti ababa demo bameka bo bagala abantu baze. Kubanga mulimu nabategeke ebintu bebategese nga basudde nabagenda okuyingira nabo nabatakola. Nabatajja. Nabatajja. So for that reason nze nganze Era masimu katolaba nafunye simu kuva Jamaica waliwo aba Jamaica bagala mbategeke atenga nebante kamu sent no but chimana kuba mazimu ngira kula ga message wan nga aba Jamaica ngoroga bagala ntegeke simu nya rege festive ngoro munyi mya mulu limichi bogero luzungu eh ejo je kula ganti already otokoze echi umusajja ya mpere ze chifana nyi cha concert eh na gamba twagala kino chenyine he told me you did this concert yeah that means something is happening okay yeah kali tuwe anza nyo tuwe anzi nyo tuwe na nukuruwa onyo neno batyo na imba denja gara guatu alie ya tulaba
Nomanyi nga, nga tetuna tuka kuchora bao kustage, chora bao ku, ku TV, wabira uba na abateka mwa manyi, abateka mwa vukodio. Kati yono mwami Nobat, Nobat ye atekega Mr. and Miss Bukende, ila asubizo tuongira sente, next year, ademo akorechi, on board. Nga tumaliza Nobat. Reiji, wategese na yu concert ino mwesonyi wa, oba mchagina masu no koragana. Endagano yange na yeye aliya concert ene mushemu. However ndagano ya fetu ateka mwaka wilo ka, ka miezi 3. Miezi 3 je tugeno kumala nga tutambula fenna. Wana aba we chaso we cheta kisokutereza mu bukongera mu chetwa akola. Tunaba no lukusokolagana. Yes, nenga for now nze nakula shemu. Eyo. Kale. Tetugenda kusuka ka uzeze dakika za fuze tusobode. Tucha ino bude jona. Omuyimbi njia kumubawa, njia kumuwa namba yo, na ya, nawe nkuwe nye. Weekend wangami, ya badeko kuboda ya Tanzania, yibivu na hivye yonge. Andika kati chitala, chota ambu uziza, omuyimbi chimuleka wa. Chyo omuyimbi yobu kagabwe wazze. Era abadde ayimbira milioni 3 kati ziri milioni 5 mukaga. Ha, na soboko yo? Aja kusoboka. Era ze, nga mreji kusonga yemu. Walua abatani so muwa ibigambo gambo walua wapalapasa wali walua na msimaya Nobat yadu sene sene simaya wabi ulideko. Nabi ulideko vaa kuno nyeza. Muganda wange tewa kulimba, tewa kunchaya kwanze sisola kuchawa. Fetuliba aluganda. Nabi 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 wala vye, go wabi insaba wansa kukulete la abantu na bakulete di. Omuntu ajo kulibanti ate wafunye sente ndona, tewa kuwa dentono. Oya kunonya kulete kukusula. Uba kuwanga akuletera mbira wakati wange nawe chenyizo kakaza chiri chimu akasumulizo ka generation yeno zenkalina tobola anze generation promoter mundongo akasumulizo ka generation yeno mundongo Nobat events ya kalina kati bakulanya neno Nobat events generation promoter kwakati gwe concert yakoze chi ya wedage tito chola kola concert ndala mu miezi mukaga wano songa atenze generation promoter wendi era chenyizo kukakasa. Ezo chewala vye kochi tono. Nchai no mtuwe kunonga mulamu. Nchai nevi nene visinga kao joli. Ndete bakulimba limba. Baja kwefula haba kwa gala kati. Neba aliruda wa. Bali wa. Ujukira anga kato hako. Bali ruda wango no nyobudo wechilo sawa mkago. Ngo ya gala mtuwe kekuuma. You know vijukira. So for that reason, we achoka nchikumi yao. Reiji. Kari, kaiba chaka reiji kwa singo kwa gala. Mamvuli. Mamvuli. Kampi sabu vinyo. Mamvuli? Hey. Sika vya mufu. Aina kaipa kwa mamvuli. Ndekakasha na mamvuli. Mamvuli. Okay. Kukatabu nyonyo. Kakuwa. Kamani. Katino za kaini. Era muja kanku vila kumpeo. Obatu kakuwe kati. Kankanonyo wano kaba kubile. Kaina kekaline muringi toni yange mangu. Mamvuli. Kamani nyonyo. Mamvuli. Katabu, kampi sabu vinyo. Nesimu. Ule chwa hito mwini. Kaina video. Kaina video. Kwa video. Then uke, akaimba kama deka nyuvu, mkaka sizara ijia imba. Oude. Speaking about mamvuli. Nesimu. Era concert ya reijia nunga tumaliliza. Era still, ya leta wo. Okwa ukana mbantu ile yaleta mulo baita tribalism na ulira ali rupaza avude ona gabanange nafa abawano mwego kuagira abe wafe simanya bichi bichi. What is your take on that issue? I know ali rupazo ze chenzo mu advising am temu pinning abawagizi bovayo no laba chabade concert ya rage notch basing akubalala nyala nkujukize ndi wano wabira ku concert almost 5 mu mwaka nga za bayimbi ba wano mu central atezo nane ziwagirwa pazo funa bulungi kati aba wagizi yabadde sose muimbi ayimba mu lunyankole wache kulache echo chibati chitukawo nemu ino muimbi omulokole go mwakoze obubi yitaita nitaita nitesa yabadde ne shokoro abalokole abalokole ba manyi ze ndi musajja mu lokole naye ndi musajja mu lokole wancho gere ndia mumbere cha etaba nyizi balokole banafu buzigo bayina buli bumu befula nya bwali mu moye nyinyinyo kakati omwana yayimba na agamba mbu okulokole tekitegeeza kulabika bubi emeza bajijuze soda
Onfura bulu atadde vibe mu njiri. Mm. Era ne mugano genda yo muwagira. Aba promoter abano bat events munatu watti amanya kutegeka abana abayimi ba gospel. Ejira langa maliza kusonga ya gospel eyo. Mm. Abayimi ba gospel namwe mwegendereze. Mm. Mumayenti either ononya sente mukuyimba obo ononya buwe olimo buwereza. Ministry. I can tell you from an informed point of view. Abayimbi bafa abasinga aba gospel. Bakitwalanga abali mu kuweereza ministry. Yeah, ministry. Si business. Mm. That's why mwe obera wagenze mu church n'oyimba ku weekend ku bwereere ni bakufuwa bufuyi. Ngo omuntu yakulabye ku weekend atomusubira kujja ku lokutano wiche ja akulabye mu concert. Aweyo mutwalo obebiri. So kati namwe mweko bye mutereza mumanye nti this is business. Abakola business ebere business. Mm. Ochegede. Yeah. Oyo twali naye mu twali naye. Over the weekend, inga show yeyachi. Simu pinning. Ni yaba wakizi batu kwa wanga babalabye nyo. Mbaga ambo, why? Katugendeko kuchilala. Niba njiga next. Nyeze biyali musibi manji sala kujaji inga concert. Njoba ya mfono bati ya sala. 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 Nzi katika nkubulile. Gospel no muimbi ngoma. Mwagala nyo nyo. Era nego mbo mutegi. Kanebu lenozo mutegi kanga antiecho. Joseph Ngoma. Bulwendo wosa nga muteke kusena shayato ni gadele. Ya sinike events umulaba kwa ina. Ya mulimu. Wa weekend. Ya mulimu ya sinu. Tachateka kumanya wa mbanja misoloba. Aina mkwa nogo kwa kwa tideko na hate chimu ubange chiche. Yeyo siye songe songe hindi. So tukene ni gabinta hate tumuagire weekend. Deni wali une Fefe Busi. Fefe Busi. Fefe Busi tukena kunjana we tukuagire. Saturday. Yes, yes. Aba imbi pe wagide nye na kuzi. Kuli muimbi avayo na kwa wa Fefe Busi na labi Spice aguze. Lidia Jezi mini aguze. Mubiani ya aguze. Spice nafe ya tuwagira. Mwa promoter mwa abuzeyo echira akasemba yo message eno njagala njisindikire kankoso omukisa guno era mukalage ngatumaliriza njatumaliriza message eno njagala njisindikira abe MTN abakulu be MTN mumbere nnungi tubasaba bwe wabanga yo muyimbi abatuukiridde okufuna sponsorship mumusabe endagaano gyayina n'omutegesi we kakulu nnyo kubanga abana abayimbi bajja bagamba nga birala nga ate baateesa birala ne ba promoter. So kati nga corporate company obutafunanga buzibu kati naddala nga nze bwe nafuna ne regi bye nagenda kawo bye mwalaba. Mukusabenga nnyo era mu ngeri ey'enjawulo nga mmaliza kambe etondere. Nze ndi businessman sinyiiga sikola ntondo. Mu nsonyiwe nabasobyamu ne mbakosaamuko naye nze wammwe. Mwane si mu yammwe. Njiwagira era mwa bivulu. Tugenda ko kwa mutwagala wate mutwagala. Kuhanga sebo, okuyingira concert ngoredo msaji akunganyiriza milioni zichikumi. Nzo services zora zija. No problem, sende wejire woma, babalu wao, batebalu wao. Chikulu wazi kukunganyiriza wezi. Yes. Tuwe anza nye tuwe anza nge Jonah Mitala. Mugana ngona koruwa lero. Tutambude ne Jonah Mitala ku kamera. Pita kana kulia, ya ino gata gata evi ntuwe vyo. William Marshall, Ogamotia DJ number one. Ogamotia champion Jerome MC number one. Ogambo cha Ivan Mbabazi ha Ivan Mbabazi wakola mulimu ki nenga Ivan Mbabazi kutumideko nina bachali bange buli wensanga bazizamu amanyi mulimu guno ogambo cha Paul Katz abo nabanzamu amanyi bagamba semanga walete chinja okumacha kale sigena kusuka kao musibe bulungi mweraba.